Jjako jjako akawuuwo. Nti bazimba amakubo e Congo, bazimba bazimbira Abakongo, babasimira amazzi, simanyi biki. Dr. Kizza Besigye alaze obwennyamivu olw'ababaka ba Paalamenti bagamba nti tebavuddeeyo kudduukirira mulanga wamu n'olutalo lwalimu olw'okulwanirira Bannayuganda abanyigirizibwa nga kati n'ebintu tebikyagulikako. Bawanvu bagaziya okutegeera kwa bannaabwe abali mu Palamenti n'okulaba nti bonna abaagala enkyukakyuka ez'omuggundo ze tulwanirira ffenna tutambulira wamu. Luno olutalo tetujja kulutambuza nga lwa kibiina, tekisoboka. Ffenna tulina okwegatira wamu. Besigye ategeeza nti ye tayagala kukulembera kyayise struggle nga bo bwe bayinza okulowooza, wabula mbu aleese pulaani ey'okuzuukusa Bannayuganda okumanya bwe balina okwerwanako mu nteekateeka z'alaze. Era mbategeeza nga bwe mbategeezeza nga bwe ntegeeza eggwanga bulijjo nti abamu bempulira nga bagamba nti ekizibu ky'okwegatta bukulembeze, nti oba oliawo nze neeyagaliza bukulembeze, si bwe kiri. Nze abantu bwe beegatta, nze nsobola kusigala ndi mulwanyi. Nze sinoonyangako bukulembeze. Kyetunoonya gwanga, ne bwe twali mu walk to work, si nze nagikulembera. Ono aweze nga bw'atannaweera nti poliisi weezingirako engugu yaayo ye wagenda okutandikira. Tetukyadda mabega, twasalawo tujja kutambula kati nga tusindika embeera eno okutuusa weerongookera. So wano bamaleyo bbanga ki lyonna we basibira ebyabwe, mbali mabega, tutambula nabo mpaka tetusobola kudda mabega. Poliisi yasalako Besigye ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno bwe yali agezaako okugenda mu maaso n'enteekateeka gye yali atandise ey'okuwakanya ebbeeyi y'emiwendo gy'ebintu eri waggulu, n'azzibwa mu maka g'e Kasangati n'okutuusa olwaleero nga tewali akkirizibwa kuyingira nga tafunye lukusa. Bino byonna Besigye abyogeredde mu maka ge abantu ab'enjawulo omubadde ababaka ba FDC abadde bakulembeddwamu Francis Mwijukye babadde bazze okumukyalirako. Kyokka bano poliisi esoose kubagaana kuyingira era wabaddewo okuwanyisiganya ebisongovu. I think Ugandans are saying if these people can manhandle members of parliament How like can this, you how open about a the common register person? book on a house that is not yours? Where have I registered You're all registering from Kampala guests where as I am who? from? Kati efuuse land ya poliisi. Kati ekyo nakyo tukifunye. Ekirala, tubadde tukimanyi nti okuyingirawo omuntu osooka kuwandiika mu kitabo. Kati ekyo nakyo tukiwandiise. The prisoner. And why are they not Even if it was Luzira or any other prison, the prisoners have rights to be seen, and we must go and see a prisoner. Oluvannyuma bakkiriziddwa era babaddeko n'ebyo bye badde bamwetikkidde. Naza kuleeta ensawo ya mukene ejata. Twegatte tulumbe, twetaase tulumbe. Kanyike Kevinize yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. I don't know. This is the greatest level of impunity that we can have. As a legislator, we've made good laws for this nation, but the country should have sane people in the forces.